Keida mwebe omutonzi yakumpa. Okola ki? Mwebe. Oyina buzibu kiddala. Akiki. Byonna byobadde oyogera ne Keida mbiwulidde bulungi. Buli kimungi wulidde naye gwe mwebe tusinza kulaba nti Keida ayagala kutubba. Sebo oyagala mutwalira ebyapa asayiningeko. Obiwulidde. Oyina amagezi mu mutwe ogwo. Kakati mwebe kankubuulireko ekintu kimu. Keida agenda kukubba. Keida agenda kukubba. Omwetako omwebaza ki? Omwebaza ki? Yazaddeko ku mwana n'ogamba nti aha oyo maama w'omusaayi gwaffe. Amazeewo bbanga ki olyoka omuwa ettaka? Mwebe, Mirembe yali akusabyeko ku byapa nti alabeko oba asayiningeko. Keida mubbi. Si mubbi, ansabidde mukwano. Kyokka mugenda bimuwa, kola bw'oti. Nze ogenda kuddira ebyange. Obimpe. Nja byeterekera, mwebe nkuze. Oddire ebya taata, nabyo obimpe, mbitereke. Anti nze siina mukwano, so siina agenda okunsaba ebintu mu mukwano. Gwe ebibyo bitwalo biwe Keida. Kale mwebe omazeemu amaanyi. Sole naye, kyokka mubaddewo ng'owulira. Baddewo. Buli kimu nkiwulidde. Oli wankiza omubulamu bwange. Okimanyi mbadde ngenda kemebwa muwe. Naye okujja kukunyambya ennyo. Mwebe. Okumuwasiganye. Kubanga osobola omuwa ebintu ebitonotono ng'emmotoka. Kubanga yo already wagimuwa yagivuga. Eyo osobola okutikeera enkya n'ogula emmotoka endala n'ogiza. Naye gwe okuddira ekyapa n'okiwa Keida. Ettaka kya muwendo. Ettaka kya muwendo kati. Kamu mwoto